It is the final channel, Be In The Know. Amari gatu nawe sawe no ga sente. Sente zinonga zonzo kuita mobile money. Walu wa mauli da gatambula, ngagala ganti, te wachi aliwo. Ngedi yona ya huwa nyisiganyamu simbi, ngokoze sa mobile money. Ii, oba sendi wevu, nga osindika sente kusimu, okuva munse zebweru, okuda mu Uganda. Ngugambye waliwa agamu, gatambula. Waliwa mauli da malala, agatambula ngagalaga, waliwa sente ezabidwa ku mobile money. Ida. Guno sigwe mulundi ogusose okubibwa sente z'abantu ku mobile money. Nga guno gulayika mulundi gwa kubiri. I remember in 2014. Was it 14? 13? Oh, 11 actually. Waliwo sente era ezabbibwa. Kigambibwa nti zabbibwa netiwaka eya mobile money n'ebeera lockdown okumala ng'omwezi mulamba. Nga buli naku ebeerako saawa ziti n'evaako. Kigambibwa era kyazzeemu okubaawo. Abalala ne bagamba, ekintu kino kirabika kirimu omukono ogugamba nti waliwo sente ziyingira mu ggwanga nga ziyise mu makubo amakyamu ag'essimu nga zikozesebwa aba people power. Ekyo nakyo kigambibwa bugambibwa. Kwegamba kw'oyinza okuteeka nti mbu. Naye nga gwe wenna ali eyo, kampuni zino ez'amasimu zivuddeyo ne zikola statement. Bagamba ewali omukka tewabula muliro. Olugambo olwo rumaze ennaku nga bbiri nga buli omu yeebuuza ki ekigenda maaso mu Uganda. Sente store ki? Sente nga asusse 500,000 zisobola okusindikibwa. Waliwo statement eno, press statement evudde ndoza mu MTN ne Airtel, ng'eraga nti kampuni zino zisuspendinze okuwaanyisiganya ensimbi. Woba ku MTN tosindika ku Airtel nsimbi, ndoza okimanya osobola okuba ku MTN tosindika ku Airtel. Kigambibwa waliwo audit egenda maso okumanya sente zibadde ziyingira zitya era nga ziragawa. Byambu, byambu, na ye nkugambye wali omukka tewabula muliro. Jukira nti bantu bangi ennaku zino bakolera wabweru w'eggwanga, ddala wano ku Final Channel, naye oli nga alina egeri gy'asindikamu akasente ke eka ng'akozesa mobile banking. Ngira okozedera ku simu yo. Juzi nakola story ng'erimu ka STC payment bichi ebintu ebityo kati ebintu ebyo byonna kigambibwa byayimiriziddwa olw'ensonga ti sente ekifaananyi kye batuwadde nti sente waliwo abahakinze accounts ne babba sente. Ebyo official statement eri mawulire. Ate wano official statement bagamba waliwo technical problem. Ate muga radio katwe oba umbu gye tubeera nga tunoonya mawulire bagamba nedda. Kino ekintu kivudde ku people power. Balowooza people power erina sente zeeyingiza okola operations zaayo mu ggwanga nga ziva mu beebweru bafanda. Kwegamba sente zino Bobi Wine zabadde anoonya okuweza eza campaign. Nga kigambye waliwo sente ziyingira nga zigenda kukozesebwa mu politics kati government egezaako okuzistopinga. Kitegeeza oba onoosindika akasente oyinza okozesa Western Union oba okubeera mu international banking account to account. Ekintu nakyo nga si kyangu nnyo ku bannaffe abasinga, naye ng'olwo olugambo lukyatambula wano wiiki eyewedde. Si wiiki eno, leero lwakumeka? Leero lwakubiri. Leero lwakubiri. Nuza nga tuyingira mu wiikendi engambo ezo bwe zaatandika okubaawo nti sente nga tezigenda, sente nga tezigenda, paka press statement eno weevuddeyo. Kati bwevaayo ekulaga waliwo ekituufu ekiyinza okubanga tekinnagambibwa bantu. Waliwo kye bayita information control. Oyinza otya okukola information control? Nti wayinza okubaawo ekizibu kirala n'oripootinga kirala nga kampani to save face. Oba okitegeera? Naye nga abamu bagamba wano waliwo okubeera nga ekintu kino kivudde ku people power. Kivudde ku people power. Namwe abali ebweru abawagire nnyo people power, nga kirowoozebwa nti mulina akasente ke musindika ku kitebe okukola emirimu gy'ebyobufuzi. Gy'ebyobufuzi nga kati gavumenti erina okubanga ekayimiriza. Awe tukyayimidde ku statement eno evudde mu MTN ne Airtel. Naye nze kugambye nti wali omukka tewabula muliro. Waliwo engambo ezibadde zigamba
ate mpulideko sente eyo system ekolagana na Stambic Banka ebintu bibuzabuza na yenga byonna bya sente kitegeza oboli na kasente ko katereke mu ngeri eyenjawulo na yenga transaction zisobola obutaba nyangu nnyo mu kiseera kino naenze okugambye wali omukka tewabula muliro ewali omukka tewabula muliro kyekyo kyenyinza okugamba MTN tugambye kino Airtel egamba kino ku street boogera kino abalala bagamba mujjukira abakozi bali aba MTN abakwatibwako biki byebityo ebintu telecom company zizino zinaze zino okunyonyola eri government sente ziyitaawo ziragawa sente zijja zitya kwegamba akaseera ketulimu ka kuzuganya ndowooza mwala abawe bagamba nti zi YouTube zonna oba babuloga mwena mulina okusasula mulina okwewandiisa ng'era entabwe evaawo katwe mulaba nga tukola twagezaako okwewandiisa oba twewandiisa mu ngeri emu eba endala naye nga process si nyangu nnyo era mwetaaga okusigala nga musabira ddala ebintu birabika birimu okuzuganya obanga ddala sente zabbiddwa ekirungi tuli mukutu gw'amawulire ffe ekivaayo kye babawa kyetujja obbawa opinioni zammwe zijja matalinga kinene nnyo mu ndowooza eno gw'okirowoozaako ki olaba nga kyekigenda maaso nkuwadde story nga bw'eri nkuwadde ebiri ku street nkuwadde n'abateebereza bagamba naye olowooza tekivudde ku Bobi Wine ono ne People Power eno kuba yeesinga abantu ebweru eyo nga balina akasente ke baweereza owaaye nange nkuwadde gw'oba omanyi amawulire gonna osobola oteekawo mu comment section noŋŋamba zanero kino kyekigenda maaso oba zanero ekintu kiri bwe kiti naye nga sijjasuka wano olunaku olwaleero naye nga gwe kimanye nti woba oli bweru eyo ng'okola ng'obadde olina engeri gy'osindikamu essente ku ssimu wano osobola okufunamu obuzibu okuzitereka ku akawunti because mpulirako Stambic Bank yastopinze mobile banking naye n'ebintu ebimu ebyo nze nalina bigaana kiringa nze nagano bankingiramu ATM sente zange tera amala zikwatako wali oba ne bazinsasula ne zigenda mu banka naye muze ngende ka ATM waliwo development gye sikiriza bulungi gye ngamba nedda awo mbeera cautious I move cautiously ndi naye kyekyo gwena amanyi ddala ki ekigenda maaso osobola okwafunyeko ku information nze gye sirina mba nkusaba ogiwandiikewo mu comment section tulabe ddala ki ekigenda maaso it is the final channel B in the no kyekyo kiriwo okusaawa eno ku bintu bya mobile money Singapore, you were told that you come from Singapore. Tomanyirwa muntu kujjako nga yonkoko gwachikuba basigadde bakukopako. Yo, this is Masaba Alex, aka Home Lazy, watching over there from Mbale. Please always remember to first subscribe, like and comment. Big up to you, Zanero, and each and everyone watching the final channel. I sign out. Wayase.